Weewaawo bweza nnyo bweza ddala, nze omulangira Omuchwezi. Mukoobwa Zainabu yeddira mpologoma bukojja bwa ngabi. Mukoobwa, omanyi obeera n'obubaka bungi ku mukutu kuno. Mukoobwa, nnyo tukuddamu bumu na bumu olw'ensonga ekituufu kati wakimanyi eky'okkola. Buno obubaka wafuna obubaka nga olaba muli mu kwetegeka, mwina we mulaga ng'olaba mwetegeka, mwina we mulaga kati ne mufuluma ebweru. Ate bwafuluma ebweru wasangawo baana bo babiri, oli n'agamba mufuluma mulaga obudde bugenze, muyingire mudde munda, temunaba kutuuka kiseera kigenda. Mukama wange ajja kubawulira oba ajja kumpulira, atangobe ku mulimu ogwandeeta okukola eno. Ne mudda munda, omwazze munda era mwabadde ne mudda munda, ate wagenze okuddamu okulaba era nga muli mu kweteekateeka, era nga kiraga mulina era olugendo gye mugenda. Oli n'akubuuza tuviiramu wa, n'omugamba tuviiramu ku muzikiti. Olugendo awo walabye nga muluteekateeka nawa we mugenda okuviiramu. N'oddamu n'ofuna obubaka obulala, ogamba ofunanga nnyo obubaka ng'olaba abantu bangi, olaba entebe eringa ng'ey'obwakabaka, abantu babeera bagitudde sayidi ne sayidi nga tosobola na kubalengera bungi bwabwe, wajje bava na wajje bakoma. Wabeerawo obutebe obulungi obwa pulasitika obweru, so nga ate wabeerawo n'entebe ey'enjawulo ebeera eri wakati w'entebe ezo zonna, era ng'etudde wakati w'abantu abo bonna. Kakati ebiseera ebisinga olaba entebe eyo gwagituddemu, nga tonnaba kufuna obwo bwa ntebe. Wali bwe walabye nga mugenze muzzeemu okuseetinga olugendo ne mugenda, watuukidde waka, maama wasanze yakwetegekedde dda, n'omubuuza maama ate emikeeka emifaliso gyange giri wa, nga maama yakugulira dda n'emifaliso ng'ewaka baakwetegekera dda, n'emifaliso baagigula dda, giri awo girinze ggwe. Katolo kwe kufuna obubaka buno obw'entebe, obw'okola ng'obeera olaba entebe ey'obwakabaka, entebe etemagana nga zaabu naye ebiseera ebisinga olaba entebe eyo nga gwagituddemu. Mukoobwa, abantu ababa bagituddemu babeera bambadde byerutuku, oba abamu olw'olumu baba bambadde byerutuku, bo eva babeera bambadde byerutuku. Kati ate naawe ogenda okulaba nga gwagituulamu, naye nga gwe olumu lw'ogituddemu oyambala olubugo, oba olumu n'oyambala ebyerutuku. Kati weebuuza lwaki obubaka bubeera bwe butyo? Abaffe bubaka ki obwo? Mukoobwa, olaba twakunyonyola dda ekituufu, ne tukunyonyola kikyo zaako, ne tukusomesa. Kakati ekitundu ky'okulaba nga mweseeti nga mugenda kyekyo, ndowooza ze nteekateeka eziriwo. Okuddaka, okitegedde? Kuddaka era walabye mu buliwo. Kati nno kemba aye lubaale bwaba yasituse, aba yasituse. Kati ono agambye mbu ejjembe lubaali mulinyira lyalinnya mu buliwo, ali mu Bawalabu. Kakati bw'alinnya kati Abawalabu abagamba ki? Bajjajjabo baasiibuddeyo dda, Esawudi gy'oli bo bakulaga baavuddeyo. Jjembe lubo wali alinnya erikugamba tubadde mu nteeseganya ne bali, bo bagamba tebalina buzibu.
bagala kimu kutusi kubasibula kudda waabwe luli lugero lugamba gwe bajjajja bagala kubasibula badde waabwe bave ku mawanga okitegedde kakati mukobwa omaze okutegeda abasajja basiibudde bulungi eri bavuddeyo era olaba obubaka bwo kwegamba buli bwobutunulako bwoti era otegererawo nti kakati talinayo obubaka bukyusa obubaka bumugamba kimu kudda waka solusoni eriemu nti kupanga biddaka omuntu osobola okubeera ku mawanga naye n'oviirayawo nga tolina kwoyinayo yadde nga tolina kyojjaeyo yadde kubanga ekisooka obeera oyogera bulungi n'obutalabika jajjawo n'akulaga nti ffeeno twavaayo n'akulaga ayagala kutambula kudda wuwe kati gwe ng'omuzzukulu ne bw'oba osigaddeyo ekituufu obeera osigaddeyo ku lulwo so nga amaanyi agaakuwerekera go gakulaga gazze waka ensonga zo mukobwa mpanvu omuntu yenna buli bw'oloota nga weegeza mu ntebe ye ey'obwakabaka mukobwa ate ng'olaba abasirikale bamaze okukola enteeseganya batusiibule tudde ewaffe jajja luboogi onyuma nno ng'onnyonnyola omuwalabu ng'ejjembe likulinnye ngali mugamba ffe twagala kudda waffe lubawa mugamba njagala kukola ssente njagala genda wange bampange ndi wa mulukaayi nkole ssente sikyo kale tunaakulabisa kati entebe gye waloose bwe bwakabaka obukubanja abantu b'empologoma temubeera mannyo wenu musagira mu birala naye amaanyi agatudde mu mpologoma ago maanyi ga bwakabaka kazwina eriwo emiziro egituuliddwamu amaanyi ag'obwakabaka nga si mu kubanjibwa ennyo nga bwe tugamba nti omuziro guno ne guno gubaawo gubanjibwa nnyo nga si mu kubanjibwa ennyo wabula mu maanyi agabeera amaanyi agasaanikira agasukkulumye ku ganne waago kati ono mukobwa munyarwanda wa mpologoma kabaka mpologoma olaba entebe y'obwakabaka etemagana nga zaabu abasajja abagituddemu bonna bambadde byeru abakyozi tebambala bintu birala bambala byeru bwe bujjajja bwo naye olw'okuba ensi yakyuka abantu ne mukyuka ekitundutundu kya Buganda ne kibasika nnyo abaana bandibadde abakyozi kazwina kati omuwulira amannya ge mukobwa kati n'omuganda erinnya mukobwa limulemerera okuyita era bakuyita Zaina kandi erinnya mukobwa liyinza obbasumbuwa n'obutamanya makulu ki entebe eyo kati wajjako eno mu Buganda bwe watuuka mu kitundutundu kya Buganda abeewammwe waliwo abamu ku famire zammwe abayingira ennyo mu Buganda ye gwe kebeire gwe kennyini naawe mukobwa n'olunyarwanda tolumanyi kyokka gwe mukobwa kyekitundu ekikulaga bwe bali be bajjajjabo kazwina abambadde ebyerutuku bo tebaakwata mbugo naye kati mukobwa tobula bataata bo babasengaabo abali eno ng'ekitundu ekyembugo kyabasika kyekikulaga ng'entebe eyo mukobwa ogituddemu nga oludda olumu olw'olumu buli bw'otuulamu oba oyambadde lubugo naye ng'abantu abalala bonna bonna bambadde byeru n'oddamu n'olaba ng'ate naawe olumu ogituulamu ng'oyambadde byerutuku ebyerutuku bye byatuula obujjajjaabwo abakyozi tebambala mbugo embugo zaatula kitundutundu ekya Buganda lwe lugoye olukulu wano mu Buganda amawanga gonna bajjajjaffe bonna abaava gye baava oba Rwanda oba Kabale oba Kisoro oba Wa oba Burundi oba Tanzania gye baava basajja bato oba bakazi batunga batambuza bigere tebalina buyambi ne batuukira mu Buganda kati ng'amaka mwe batuukidde amaka ago omuntu oyo yamukwatanga ku mukono yabanga muganda we kubanga ebiseera ebisinga lwaki bagamba nti bajjiranga kuluuma yajjanga anoonya mbeera
nafuruma e Rwanda na parkinga ke kisoro obe kabale najja ngatambula bwatyo katolo rumunga buli watu we ba parkinga bagenda balikawe ebiwagu byabwe tugambe basitukeri nga family kainga bo bava e Rwanda ne bakurosinga ne badda mu kisoro bamuzika bali nga wali kawo mukono omukono buguwangalira nga gugamba ate tuli bakiga oba tuli bafumbira olw'emyaka n'ebisibo bwebamaze ewantu abo naye nga ddala ekituufu eriyo omusajja aba yatandikawo ekintu ng'omusajja aviira ddala Rwanda oba Burundi oba Tanzania oba Somalia ne bajja nga bayingira bwe batyo mpola baayitanga ku mazzi teriiwo obujjajja bwa muntu butayise ku mazzi abava e Tanzania bayita ku mazzi abava e Burundi bayita ku mazzi ne bajja ne bayingira mu Buganda. Buganda yensi eyayanirizanga amawanga gonna ewatali kusosola mawanga. Kakati ekitundutundu ky'embuga ekyo y'ensonga lwaki olaba kyayingira mu baana abanyankole abanyarwanda abalundi biki kyava ku bajjajja abaayingira eno mu Buganda. Bajjajja abaayingira mu Buganda yajja munaku apakasa bupakasa musajja watu anoonya kikumi. Abamu ne bakyuka n'okukyuka ne bafuna amannya n'emiziro so nga si ge mannya ge yajja nago yajja ye Kanyandekwe naye nga bw'anaatuuka eno ddala bw'anaasigala ng'ayitabira erinnya lya Kanyandekwe tagenda kufuna kyakulya n'atuuka mu maka ga Haji Haji Swaibu ono nga balina kumuwa linnya lya Sula era ng'alina kukkiriza asiramu kafuna ak'okulya amakinje n'abaana abo baba nga yasanze mu maka ago afuuka omwana w'omumakoomu okitegedde kati kyekitundu ono ekimulaga olubugo naye nga mu bulambulukufumuka obwa yandibadde talaba lubugo okitegedde kati mukobwa aba agenda kukola ensonga zino mu bitundutundu bibiri mu kitundu eky'Obuganda n'Obunyoro Obunyoro bwe bucwezi obwambala ebyeru byokka Obuganda kyekitundu ekyambala embugo mukobwa simanyi oba nkutapute lunyalwanda luno ategeera naye simanyi nyinza okuyira awo rapidi y'olunyalwanda n'otakwatamu tukusabira omuwalabu asiimakkirize akukwase tiketi zo odde okwammwe bali bamaze dde okola enteeseganya tebalina kye babanja baagala kudda waabwe be bajjajjaabo okitegedde muviramu wa ku muzikiti muzikiti gwani gwe gwa Kabaka Ndawula ye mukamaawo okitegedde mukobwa de wakogenda otuule mu ntebe eri awo w'oli okuweereza omuwalabu obujjajja bw'obwosi bye bwagala bakulaga entebe etemagana nga zaabu ne feeza gy'olina okutuulamu nga ggwe osobola okuzaawo obwakabaka bw'obajjajjaawo osobola okuzaawo ensonga z'obujjajjaabwo omukoobwa naye gwe tomanyi olugezigezi lw'abanyalwanda olowooza bafaga bakolesa oyinza okukeera ku makya mukoobwa kati ng'omuwalabu oyagala mutema suwaani akoko kanje ke mwammenya waawo abaana abali ku kyeyo mbone nkeera ku makyamu nga kyagala muwalabu antume akutume ng'oli wammwe wagenda kukolera abalina okutuma kale mukobwa tukwanukudde era olaba ne bwe tuba tetukwanukudde era obubaka buti bukyuka bubeera obwo katukwagaliza olugendo olulungi okudda e Uganda otuukiriza ensonga z'abajjajjaabo weewaawo obusinge nze omulangira omuchwezi.